Ugandan lifestyle amanya nze sega wa mushi kubanga nkutusa ko byonna byosani do kubanga omanya nkora no mukuru edika wiki fusali ku camera atera nga editor gennina go mukuru Christopher Aine Christopher Aine ono yayatikirira nnyo awo mu 2015 ngo mu 10 woye yaliko prime minister wa Uganda omukuru John Patrick Amama Mbabazi oba Japan yali mukumi we era yalabikirako mu katambi nga kuba abakumi Museveni n'abayo n'agamba saagala muntu akuba abakumi bange saagala muntu ayisa mbakumi bange maaso n'abeera nga anoonyezebwa naye oluvannyuma abafamire baamukubira n'olumbe ne babeera nga bakaba nga bagamba omuntu waabwe ayinza okuba nga yattibwa olw'ensonga waliwo ekifaananyi ekyava ne kifuluma nga kiraga nti ndibangayo omukulu Aine nebeerawo mumbu mpaka weyavaayo omukulu oyo anaalabika nonno kigambibwa oba agakagwawo amapya galaga nti kati aweereddwa ogufo ogufo guno gumuweereddwawa gumuweereddwa Said Zeye Mbarara Said Zeye Mbarara omukulu ono agenda kuba akola mulimu ki agenda kuba amyuka arasisi Mbarara kati y'omukulu oyo Christopher Aine kale Aine nono atamumanyi Aine mutabani wa Lieutenant Kano Julius Aine ono nga nono yaliko mu nsiko kyokka abantu bamutegeera nnyo mu campaign nga bennyongedde okubanga nkunnyonnyola kati nono waliwo ekiseera wekyatuukira oba weyabulira ekifaananyi kye ne banga bibuzibwa nnyo abantu babibuuza kyokka oluvannyuma yalabika ng'ali n'omukulu oyo Jeno Salimu Sale omukulu oyo Aine kati ali mu bintu era ofiisi ye omulimu guno eno gwamuweebwa bemabeka kaawo mu mwezi oguwedde nga gukwako bwatyo atandise okukakalabya guno omwezi akolera ddala era ekintu bakitambuliza ddala y'oyo omukulu Christopher Aine.